Otandisewo YouTube channel oba beginner kati osobola okufuna tips entonotono ku eno channel kasita oba nga oli serious ate nga osobola okufuna tips entonotono ne zibako ezikutuusa n'okola bulungi channel yo n'ogisettinga bulungi n'oba nga nawe abantu basobola olaba content gw'okola. Tofaayo bw'okola content ki oba okola atya naye kasita omutisa ku YouTube n'oba nga okakasa nti buli luvannyuma lwa wiiki ojja kuba omaze okuuploadinga videos nga 3 kuba 4. Yes, mbaniriza ku Master Revision wano wensinzira bategeeza nti naawe osobola otandikawo YouTube channel neba successful. Subscribing ku eno channel ngenda kuba nkulaga bingi by'oteekeddwa okumanya naawe otandikewo YouTube channel yo ebe successful. Kasita oyiga engeri gy'oteekako videos zo gy'ogikozesamu ne content wo ng'omuuploadinga bulungi, ng'okoze video ennungi, okoze edit omulungi ne settings ennungi. Video ya leero tugenda tutunuulira ebintu by'olina okukola na settings z'olina okukola ezisobozesa okuba nawe ng'osobola okufuna ba subscribers 1000 n'oba monetized YouTube channel yo neba successful. Omanyi YouTube is a big company. YouTube ekola ku bantu bangi, so mukyo oba otandise okuuploadinga videos zo kakasa nti buli week osobola okuuploadinga videos ezisukka mu videos nga 3 oba 4. Bw'oba otandisewo YouTube channel olina ogiwa settings. Video eyo ngenda bangi kuteerawo waneeno oluvannyuma lw'eno video ogenda kuba ogiraba omanye setting ki z'olina okukola. YouTube egenze ekula, abantu bangi bagenze bagimanya nti esasulira ddala ssente, naye lwakuba abantu abasinga mutunuulira nnyo TikTok ni YouTube ne mugyesunyiwa, naye ng'ate bantu bangi ababeera ku YouTube owali edda abantu bangi baali tebamanyi YouTube eno ngeri ki gyesasulamu n'atya wayinza ogitandikawo neba successful neba ng'esobozesa omusasula. Video ya leero tukatwogere ku bintu. Ekintu ekirala ky'olina okukola ng'omaze okukola YouTube olina okuba serious ng'okola content, okola ng'ouploadinga video buli kadde. Si nti oba buli kadde naye nga buli woba omaze okukola video okoze video nga ya mutindo nnungi ate nga buli wiiki osobola okuuploadinga videos ezisukka mu 3 ne ziba videos 4. Awo kiraga oli serious era YouTube ekola ku bantu bangi naye naawe esobola okuwa omukisa n'ekutunulamu n'ebaako wekutuusa n'ekukuza n'okufuna ba subscribers abo be yeetaaga ne watch hours abantu ne balaba content wo ng'ate osasulwa. Olaba n'abantu abakyasinze okukola business ne YouTube bafunira ddala ssente. Guno omulembe gwa digital kati osobola okukola ebintu bingi ng'obikolera kuno ku simu yo ne woba tolina laptop naye ng'osobola obikolera ku simu yo ne bikukolera ssente. Awo bonna bola abakola content lulipayo nakola video awo ne njogera ku kasuku kati wuuyo videos nnyingi z'akoze era akolera ddala ku mutimbagano n'embalagana ssente meka zafuna mu mwezi era n'embalaga na meka zafunye okuva lwe yakola YouTube channel. Video eyo gye yakola ngenda bangi kuteerawo wano ojja kuba ogirawo oluvannyuma lw'eno. Kijja kusobozesa naawe YouTube CEO obaako weekutunulamu n'ebaako kyekukolera n'ekufunira ba subscribers n'ekufunira abantu abawatchinga video zo. Omanyi kasita okola content tofaayo ba content ki gw'okola naye kasita otandika okwata video ne woba okola bintu oba obajja oba okola mu biki naye kasita otandika okwata content yo n'omussa ku channel yo ogenda okufuna experience nangeri ki gy'okwatamu videos zo. Kati oba olina okugezaako nga wosobola ozikuwe video okole video nga za mutindo ng'oziwadde edit omulungi era wano kweno channel nja kuba nkulagirawo editing tips ezimu z'osobola okukozesa video yo neba nnungi neba nga esobola abantu bangi basobola ogirawo. Ekintu ekirala kye ngenda okwogerako kyakuzzaamu maanyi nga woba otandise okuuploadinga video zo tolekeraawo tokoma. Ate n'ekirala YouTube kasita uploadinga bulungi videos zo ne zituukamu
ne zituuka mu nnamba yo gyeraba nga abantu bangi babwachinga nnyo videos zo ekuwa ennamba. Kati buli channel, buli muntu akola channel ku YouTube channel ye erina ennamba. Oli asobola okuba nnamba gundi bakusobola okuwa ennamba yonna nga woolaba omuntu wabawa ennamba nti ono nnamba 6, ono nnamba 5, ono nnamba 9 wezityo. Kati ne YouTube algorithm egaba ennamba oba YouTube CEO naye egaba ennamba okusinziira ku bantu abakoze channel abali successful kwezo channel zaabwe, ng'ate egaba ennamba ezo okusinziira na content ky'okola. Ate ennamba ezo zigaba okwetoloola ensi yonna kubanga bantu bangi abakozesa YouTube channel, abakola content ow'enjawulo, abakola vlogs, abakola farming, abakola ebintu bingi. Kati mwebale kulaba video eno, ngenda bambatirayo ebintu bingi nnyo, so mukyo kyoba teweerabira subscribing ku eno channel. Buli video gy'ojja kuba nga nteekayo ojja kuba ogiraba naawe ofunemu ekyokuyiga, okole content omulungi naawe obeeko ne wootuuka ku YouTube.